Yes, alright, Phil's exclusive kutusinzira ku bantu kuweereza gwe Uganda wa subscribing abakola chama ate munao kubanga wegata ku mukutu gagadde awe tusinzira ku bantu kusaka mawulire wokka in your comfort zone nawo osinzira kubanga okakala bya emirimu gyo kale nno assessons abeera wate mu kubanga kuyisa musonga ki ezitambula mu ggwanga lya Uganda naye ategenze nago osobola okubanga ate munnange videos ojobeerawo ka like nebanga etambula alwansonga nti ate munimu ebiwoobe n'emiranga police oluvannyuma lw'okubanga ate ekubye omuntu esasi n'abeera nga afiirawo bo abatuuze ate munange bekalakasiza mu mbeera okubanga bagala kwambalagana ne police ate nabo babeere nga bali amatereke mu mbeera bw'eti ensonga zivudde kuki ambikuleetedde ate munange obeere nga obyekkaanya na kugamba nti wanooka olabe ensonga nga zirina bujulizi oba nga ziri ku bujulizi kwegamba n'obeera nga uzekkaanya butuufu bwazo butya bwe zitambula mu ggwanga lya Uganda video giliking ebenga etambulira labula maaso olw'okubanga ategeera nsonga ki kwe bivudde nga bino bitambula oba na biki bwe binaggwera wabala ate ojja kuba otegedde ensonga bwe zitambula mu ggwanga lya Uganda. Sheikh Ashraf Dembe akugamba nti musaale nnyo mu kubanga jjaba bulamu bwo akusomera dduwa kitabo kitukuvu kulangisha kwesate munanga obulamu n'abeera nga abuza mu nteeko gwe nango ine ebizibu ebyenjawulo osobola okubanga okonawo ku namba y'essimu gy'olaba ku screen yo ate munanga obulamu bujja kuba buterera obeere talatibu muzuuli sana kale nno sagala kubanga nkulisa nnyo wabula ate ebitambula mu ggwanga lya Uganda byo bitiisa birimu obunkenke birimu n'okubanga ate munange byeraliikiriza wabula ate ku side y'eruweero bo aba national unity platform kwegamba aba opposition baganidde okuba nga banominatingibwa mu mbeera z'akalulu ezigenda okubanga zivaawo wabula ate aba NRM nga bayambiddwako abakuumaddembe bayita ba poliisi babaganya okubanga babanominating ne babagobera ne baweeru nga bamaze okunominatingako aba NRM buka kwegamba ensonga z'okuvuganya zo tezikkiriziddwa ku side eyo kale no byonna ogenda kubiraba wabula ate singa oba omaze okulikinga video ene watali kulonzalonza oba watali kulwisa osokolayo kubaka nga bonna bwetambula abutirivu basijja bakulu obalabyeko ate munnenga bagala okulwanagana ne poliisi nga bakutte n'amajambiya ate okuteekawo embeera ey'obwenkanya nga bagala nabo babeere ka list gwe banyiga ku side eno eya poliisi oluvannyuma lw'okubanga ate owa poliisi oba omusirikale avuddeyo n'abeera nga akuba omu ku bo essasi n'abeera nga afiirawo ekibajje mu mbeera okulaba nga ate munnange bali bwe batyo kale n'ebyo biri naggulu wali ku side z'e Kenya wabula ate osobola okuba nga weewuunya poliisi n'abakuumaddembe engeri gye batambuzamuko ensonga zaabwe si wano wokka mu ggwanga lya Uganda wabula ate neebusukka boda wabula ate ensonga zo zitambula bwezi osobola okuba nga weewuunya butya we bitambula mu nsi ate olaba abantu oba ne poliisi abandi badde nga bakuuma eddembe bali mu kubanga balityoboola mu ngeri emu oba endala wano ewaka oba ku sayidi wali ey'eruweero abakuuma ddembe nga bayambako ekibiina ekya National Resistance Movement babaganya okuba nga ate munnange aba opposition banominatingibwa n'okuba nga tebalina kuba nga bateekayo empapula zaabwe wabula ate ne babeera nga banominatingako abo aba NRM bokka kwegamba ensonga z'okuba nga bavuganyizibwa zo bazijjawo mu butongole nga bagamba nti ekibiina ekimu ate munaye kirina okuba nga kyeyagalira mu buyinza n'okuba nga ensonga tezitambuza mu mbeera bwetu kale no sooka obiraba ate munnange aba NRM n'ebitongole byakwerinda baganya okunominatinga aba NUP Luweero beggalidde muno mu kizimbe nga basosolamu mpapula za NUP ne bazisosolamu zonna ne bazizza emabbali era bakandidenti bonna babasibidde ebweru nga bakwataganye n'aba NRM n'abasirikale tugenza oyingira munda baadde batugobyeyo tugenza oyingira munda empapula bazirese ku mmeeza era tebanominatingiddwa bonna bakandidenti aba NUP wabula bawandiisizza abaabwe nga bakwataganye ne poliisi ebitongole ebikuumaddembe byonna ne bawandiisa abantu baabwe Luweero empapula ne bazirekeza NUP ku mmeeza ne batambula ne bagenda bebikolwa ebikoleddwa Luweero era abavubuka bonna abadde baze mu bungi okwewandiisa ku kadi yaffe NUP okuvuganya ku bifo ebyenjawulo ebyabakulembeze aba youth babalese baganya banominating empapulo oziregisteringa mu biwandiiko byabwe bakkirizibwe nti beesimbyewo era tugenda bawa ebifaananyi byabo
n'abakuumaddembe ne byonna ebyabwe. So those nominated forms. Well, you are not going to be nominated. Sure. Another comment, don't forget from here. A student, moreover. From Sorate says, I have the potential of being a secretary for student affairs. I have labored, but up to now there is no work done. So I am trying to be this government. No way. Show me your phone. Good. No way. That is very simple. Which mistake is here? What is missing? Which mistake is here? Show me your IDs. Show me your IDs. Show me your IDs. Show me your IDs. Well, you have to better everything is here. Even after this is new from the ID is here. The ID is here for my case. Every Uganda. Record me. Think we have been here from morning from 11 o'clock. You can see all these young people. These are all opposition delegates. All opposition. FDC and NUP. All of them have been rejected. They have been here with everything. So if we are going to do this for young people, what opportunity do you give them as you tell them that they are future leaders? So we want to call this exercise a sham, and we want to assure government that we as young people, we have an opportunity to show you that yes indeed you don't care. So we thank you, we appreciate everything. As NUP, we intended to participate in this exercise because we believe in a fair, justable environment. But because government has shown the course that we don't have a right to participate, we want to call this election a sham. Whatever results are going to come, we have evidence that it is not just NRM winning. It is because they were aided by people who work with government, who are supposed to be impartial. So our voice is very clear. The FDC is here, the NUP is here. It is not about NUP, it is about the entire opposition coming together to say it out that this is not fair. I appreciate you. Any Ugandan must be able to stand up and condemn this nonsense. Our power, people power. NUP, everywhere. Everywhere, NUP. Kunga Soroti Kunga. Kunga. Kunga Uganda Kunga. Kunga. To the public, we are here to register our disappointment with the Electoral Commission. I am George William Okoit, the chairperson of NUP Soroti City. The people standing behind me are young people, youth between the age of 18 and 29. Some of them are coordinators for different wards and cells. Today is the final day of nomination for the National Youth Council. Nominations began on the 1st. But as we all are aware that mobilizing young people takes you time. We began nominations of NUP delegates on Friday and we did not have challenges. Today, because it's the final day, some of our young people are Muslims. Some of them go to school, so programs took them away. Because of the last day, we were nominating the last batch of NUP for us to be able to formidably compete with the NRM and the FDC political parties. Abutire bwensonga bwezitowezo bwezikyayimiridde busungu bwerere ate n'ensonga bwezigezaako okuba nga zitambula ku sayidi basajja bakulu bakambwemuko simanyi ensonga egenda okubakakanya egenda kuba betya wabula ate bo abakuumaddembe basazeewo okuba nga bakola bwe batyo nga bayambako ekibiina kiri ekya sayidi eri ya National Resistance Movement kyosobola okuba nga yita yakiri mu buyinza wabula ate aba opposition bonna ng'ogasseeko n'aba FDC gattako n'aba National Unity Platform baganiddwa okuba nga ensonga ezo bazitambuza era empapula zaabwe zibadde nga zibaddizibwa mu mbeera bwetyo nga wolabyeko ensonga nga zitambula bwenzikula zena kugamba nti nkwetikira bujulizi awabula ate bwe bityo bikyatambula wakati mu ggwanga lya Uganda ng'ebyo bikyagenda bwe bityo waliwo ekigambibwa nti ate akawuka kali akakambwe akasenyiga omukambwe aka COVID-19 kakomyewo mu ggwanga lya Uganda kasookera buliisa eri era eggulire lino libakoleddako cases 10 nga zezakazuulwa wabula ate mu ggwanga lya Uganda mu kibuga ekikulu Kampala akawuka katuuse dda wabula mu mbeera y'okuba nga katuuse waliwo abagamba nti akakandiba akabadi nga mwagala okuba nga mulemesa campaign n'ebigendo okuba nga bitambula ku side y'okuba nga ate bavuganya gavumenti eri mu buyinza so kulabe ku bubaka bona ate munnange awukomawo tuyengeri onaagalira. Health Ministry officials say there are indications that another wave of COVID-19 infections has begun. What we are some areas must be locked down. Otherwise, we shall be overwhelmed. Otherwise, we are going to see our system overwhelmed, our workers overwhelmed. The lockdown measures, which could be Positive cases of COVID-19 from 2 arcades in downtown Kampala have also been confirmed. One is Namaganda Plaza and the other one is Galilaya. These 2 arcades. So, let me ask you one question, madam. Namaganda and Galilaya, are those arcades closed officially or they are still operating?
Because when you officially say that those two arcades, they have people who are infected with the COVID-19 virus. So are those two arcades closed or not? They're not closed, they're still operating. So whom are you fooling? There is a say that never fool a fool before fool fools you. Tosi wazanga musiru nga musiru tanda kusiru. Zabakulu tetunda tuka kusaliru wala. Muli de bulungi nyo. Wala sola ko ngamba from nowhere. COVID yasokedde mu Uganda. Tosola kunga from nowhere COVID yasokedde mu Uganda. Mwasose musindika eri ebunyolo mafuta. Kubanga mukimanyi nti mwagala tandikira eyo. Kati mulese mu Kampala wakati. Ekira muga nti asasanya mutandika oteka operations za mwezi ekiyayi. Never fool a fool before fool fools you. Munange tosiriwaza musiru ngo musiru tanda kusiriwaza. Twe muzanyirako twamalirira mu mukozese buli kimwe kyemwetaaga okukola ne mujja tutegeera. Mutegede bozi byabwe. Era mugenda kulaba ko Nyandwe ngaze ku TV. Nga atemerezanga magga amamira. Ate kati enamba zikuze, ate kati taxi tuzingiriza, byokwebuza mbiveko mwambale maski, polisi tubaragide mu gyo buli kimu mugarewo ngamaga bwa mali bali binda batekano wansi. Nateka press conference natali ko kwogera kati bwati wagenda okukola. Naye fe tubalinze tetulina buzibu. Naye fe tumaze okutegeeza bikikwatako bonna nti mukikosanga political tool. Because previous elections used the same tool. Now the ongoing campaigns, before even, you are now announcing Ebola. The only country in the whole world which has announced officially that they have COVID-19. But with the connection with the other country which I've mentioned, they have the same plan. Because the other want to help Museveni to legitimize his statements that there is COVID 2025 in Uganda. But we don't have that virus or outbreak. We don't have it. Muchitegete bulungi nnyo ekintu ekyo. Kati mukyala ddala musenero Ruth Achenge ndowooza mugende mubbe bantu bammwe fe eyo tetuliyo muzo mutegedde bulungi nnyo. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Yezeseeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musajja mukulu omulabyeko ate munenga kakasana kugamba nti bali mu kuteekawo embeera ey'okutiisatiisa ensonga ate n'okuba nga waliwo ebyagala bibeere nga biri mu goziriini mu ggwanga lyattu Uganda naddala ensonga za campaign ate n'okuba nga waliwo protest vote ya 2026 kugamba bo gye batidde ne bateekawo n'ekyekwasa ekya COVID-19 ng'essaawa yonna basobola okuba nga bateekawo omuggalo. Nga bwe nkulazeeko bo aba National Platform bali mu kugamba nti ebyo bya bulimba bya kabadi baagala kuba ate munenga bagana protest vote so kulabe ne kuba kabona country nga beyambisa akagambo ke bayita COVID, but we don't have COVID in Uganda. We don't have COVID in Uganda. Even in the whole world COVID yaggwawo okitegeera. So Museveni just akimanyi nti COVID yamukolera mu 2020 kati n'ensonga lwaki ayagala kuddamu amuleeta amwekwekemu naye tebigenda kukola. Ekyokubiri bwaleeta COVID mu kaseera kano jjukira amawanga gonna gamugyeko ssente ng'ate yeetaaga ssente zagenda okuyiwayiwa mu kalulu. Buli muntu yenna gw'olaba yeesimbyewo nga si wa NUP bano simanya ba DS simanya baki balina ebibiina birinawo byesimanyi ba PFF ba whatever biki bakakire bonna yagenda obbafacilitatinga bonna yagenda obbafandinga. So that old man needs money. Kati bwaleeta ebirwadde ng'ebyo either ayagala funding from European countries or from World Bank or from where agamba banja agayagala okulya ayagala world kugamba ensemu w'obuyambi okitegeera ayagala ensemu w'obuyambi oba okitegeera nga bayita mwaka akakodyo ka COVID either ayagala buyambi kuva bweru wa ggwanga na kustopingirako bamuvuganya kutambula around the country. Those are two things Museveni zaleetera ekigambo COVID. Era gwe bw'owulira ekigambo COVID tuzudde cases zino sima tuzudde cases ziri manya eyo ye target
kusitopinga bamuvuganya kutambula around the country kubanga talina any option, talina excuse yonna, katayagala kuleta covid nga excuse n'okufunirako ssente mu mawanga g'ebweru okumuyamba nti yafunye obulwadde mu ggwanga lye. Ebyo by'ebintu bibiri Museveni byaleetera covid. Naye bino Mbusimanyi balumbi ekitebe ebyo baabikolakola dda. That is not news. Babikolakola dda ne babba computer, ne babba registers, ne babba cards, ne babba buli kimu, ne batuuka n'okubba obukofiira na buli kimu ekitundibwa mu kitebe. Kati kipya kiki osuubira okuva mu abo abantu? Nothing. That's why we are just saying protest vote. Yensonga lwaki tuli mu kubitambuza ekigambo ekitibwa protest vote. Yensonga lwaki tuli mu kubunyisa enjiri y'okwenunula. That's because of those actions. Ebyo ebintu bye bali mu kukola bye bituleetera amaanyi agoogera ku kigambo protest vote. So omukyalo oyo nga bw'omulabe ate nga kugamba nti teri covid wabula ate bali mu kutya oba bali mu kuteekawo embeera esobola okuba nga ejjawo okuvuganya okw'emirembe oba okuvuganya okuli mu mateeka okugenda obbeerawo mu mwaka gwa 2026 kwegamba ye enkyukakyuka ereme kubanga ebaawo ekibiina ekiri mu buyinza n'obukulembeze obugenda mu maaso busigale nga bwe bufuga eggwanga lya Uganda. Kale nno enzonga z'obwezi zitambula ku sayidi wabula ate nga bo aba National Unity Platform bakalatidde bagamba nti temulina kye mugenda kuba nga mukulaho byonna tugenda kuba tubitebuka oba tugenda kuba tubibuuka. Wabula ate ensonga nga zitambula bwezi to bo bewandiise nti ate be basinga okuba nga batunuulira ensonga z'ebyobufuzi ezitambula mu ggwanga lya Uganda bavudde ne bagamba nti ddala kituufu omukulu His Excellency oba General Kaguta Museveni ali mu kuba nga azimba embeera esobola okuba nga temunnange emukumira mu buyinza nga n'ebitongole eby'obulamu ebandibadde bitangira ebirwadde nga bino nga byakatuukawo mu ggwanga lya Uganda bibireka n'ebeera nga bisaasana busaasanye era nga naye tafuddeyo mu kuba nga abivujjirira omusimbi n'okuba nga temunnange abiyambako abibe nga bikola emirimu gyabyo. Kale nate agambye nti okukyusa eggwanga lya Uganda ensonga zirina kuba nga tezivye ddala eri waggulu President n'akyuka agattako n'abakulembeze ab'enjawulo eggwanga lya Uganda birisobola okuba nga bibeera. Kale no sooka omulabeko omusajja mukulu ate osooka okulaba ensonga zino bwazikuwasaganyizza okomawo atuyongerewo n'agaleero. Kiri kyenkugambe nti President Museveni okulaga ajjalira ebitongole tekijjanga accident agezaako okulemesa abaliddamu okukola obuyeekera nga ye obutafuna favor ye gye yafuna okuva mu malwaliro. Shabani Bantariza eyali omwogezi w'amagye omugenzi Shabani Bantariza yali tica waffe ebukuumi wano yali brother Shabani Bantariza yali nga tica waffe ebukuumi wano nga yakulira obusikawutu naye nga bwe yamala okutendeka abasikawutu nga abaweereza mu ddwaniro. Mwami Ssekamata abantu bagambe tulina kukyusa president w'eggwanga lino tufune bye twagala. President Museveni tajja kikola simuwayira buwayizi simukonjera naye ate mutuufu omuntu yenna omugezi wandibadde osamba amadaala agakuteeka waggulu naddala aga amabi kubanga amadaala ge yayitamu gaali mabi akimanyi kati kyava aggalira ng'ebintu agenda abitta si kulwanga omubi alikolagana n'abantu abafaananga abo. Nze nakugamba nti singa bo teyali agajjalira amalwaliro ge nga President Museveni bwagala gajjalidde kati tewali muyeekera yandivudde mu nsiko. Munnayuganda kyatamanyi nti Serina ne banda baamutemula lwakubanga yali akaayana bongere ku bajeti y'ebyobulamu. Ssekamata oli mutonya atamanyi ekyo bwolowooza omukazi oyo yanywanjaga nga bwe baatugamba nemutta kwange gavumenti bwe yagamba so kati yali agenda okukebera omulambo gwa nebanda ebitundu by'omubiri agundi Dr. Onzivuwa tebamukwatira ku kisaawe teyalina Chris tebaali bonna tebamukwatira ku kisaawe era ne bamuvunaana omusango gw'okukusa ebitundu by'omuntu. Ensonga bwezi tate munnange bwazezeliseo obwanga n'abeera nga azitematema mu bufu bwe butyo n'agamba nti omusajja mukulu mutuufu ate okubanga ajjawo ensonga mwe yajjira mu buyinza oba amakubo gonna agamutuusa mu buyinza kwegamba abeere nga yeekuumira wabula ate okujjawo effugabbi mu ggwanga lya Uganda balina kuba nga bamugjewo ye nga omuntu sekinnoomu kwegamba eggwanga lisobole okuba nga likyuka nakugamba anti nkwetikira bujulizi ensonga ngezo n'obeera nga ozekkanya butuufu bwazo anti abeera sessonga nze abeerawo munnawo okuba nga nkutembeetera ensonga ezitambula mu ggwanga lya Uganda. Video gilikinge esigale ng'etambula buli mwasobola okuba nga alaba ku bubaka bwe butyo obutambula mu ggwanga lyo abadde Sseso 10 ku mukutu tukomawo n'amaala mangi nnyo.